Eno, you wake up call. Mu program etulio mkeze. Omubenja. Tanja. Wala bie kechu wandi kechi ya fulumizi duwa kachiko kebio kuronda. Nachira bie nejiso mabluji nejitegera. Banafe, abagalo kusanyi yao, avena jana mkumbi inga, enteka teka za wezira bikazichi alimichigo yewezi ingi. Tomanya munaki, bayi nzo gamba, bayi no, abagana tu ino rugero. Rugamba ati, Obero wele kira. Olawa oyembwa ewele kira. Obakale mungo mwele kira nga wachiwebe. Wadibo itewo. Kitimuwa nani wadibe ya gando kujo kuitawo. Nisunga zawe baga mbaze kusa kulinya kulanji. Mbinzo kubuza abuza bana Uganda bina webi kuatagana nebi bina webi lala. Bana Uganda tuli kalablayende. Tuli kalablayende bana Uganda. Commission is manyanti kuya sinzi dobalo. Mkutofu echadala zona wazuteka mkuli kuchi gambo bulu. Kuberi sky blue eno royal blue. Nati wazutunila kututezifana gana. Munangi. Jeji ya inzo kube mchaleo nga agenda kurona na kanga. Nesibela nga. Commission yabawe ya gize. Ah, munai, songezu, zetagamu wa wabimanyi. Ni matubulida mubutufu kubwana katifena fetula wa tebifana gana. Na tuwe nizo kwe sangabobe, tuwe nizo kuzaniba gaba bifana gana. Nubwa nizo kugamu mubutufu bifana gana. Kubwana angina suka ni neskamu. Ningamba tulua chivata deo white and blue. Atinga nivaliba white and blue. Tunonyo kumogezi wabulu dolu wekatonga. Ati tuinagwe tunonyo omulala. Oye njini omukulu, honorable Ssemujju. Tutumunonya angako baiza we. Tutumunonya ko. Atutangaze mu kusonga zabu. Ye by the way. Chiba chiganyi bazako ki. Kubage makuru. Chiche bazako. Tumunonya ko. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleikum salam wa rahmatullah. Honorable Ssemujju Nganda, jebali ko sibo. Kale nyo na mjebali. Kale sibo. Ono mumbeja Frida kupale FM ndi nika second. Chiwandi ko... Teko nea nzize. Okay. Tuwala vya te chiwandi ko cha Electro Commission che ya Fulumiza. Nga chida ganga wa mtawele dua lukusa. Chivine choku chiwandi. Surenso nga za vizima. Zewonge deku, zibata demu kufuandi kecho. Enteka tekeno ya wasanze etia. Ukusoke chuandi kuchiri china mpati ziribiri. Kati emu, etusaba ntibetuwa wagamba kala, zetuwa wagalo koze saa ea buru na enjiru. Ntituziba printing ireko kurupapura wazira weko wazifana na. Okay. Ne simu je twaga mboko zisama simu manje twarage ya fitwaga ko isa simu ngefana netia. Eyo party enumo era twagizemu. Party etali nnumo. Kwe kutuga amanti kala ya buru efana ne FDC. Electoral Commission kujja ko gwa wado mulime gulu. Kala ze FDC zirinya. Sky blue, yellow, red, ne green. Ezi kala ze FDC. Na onda wa singa kemumanyi kala ze FDC. Mweta la kutunulira umbrella ya FDC. Kala ze FDC zirinya. Sky blue, red, green, ne yellow. Kati Electoral Commission tujize munga tujibulira enzo kwa wate manyi kala ze FDC. Ya feri royal blue ne white. Nitujibulile ze FDC eziwa nikido ni mkonstitution yayo. Buenawe zisamye muu nizo kweba dee ya vide. Nituwa uvuna nizo woku jijukiza. Okay. Echilala, kala zona zona ziri kala kuminabili. Neza au kananga wola wogende uungereza nola wasambi bompira. Manchester City eina sky blue. Chelsea, na buru, na royal buru, wa buru mlala, nere sister.
kala tosobola kugamba muntu akuletere kala teri muntu waiya kala jeziri zili universe zimanyikidwa kati eto commission tujibulide nti kala ezo okusoka bwononya kala ya jema ya blue FDC sky blue kala ya nupu je yawandisa ya blue aba UPC baina mu blue nitujibuze electoral commission uzi uyabusanze wawe belanga PFF na ye wandisiza bulunga tawala uli yajiwandisa ya muwandika ensonga yo kubiri kwe kutuga amanti eri people's front for freedom efana na naba wandise kibina kibayita people power front nitubabulira nzo kwera bade bela bide electoral commission ya wandika democratic party ne wandika social democratic party ne waandika People's Progressive Party, ne waandika People's Development Party, zuri kange zifanagana neza ukana kati nitujibuza fuzi uyabusanzewa. So ensongezo tuzizemu era twabadde baruwo na kuregulo nga tubabulira kala ze FDC wali tubazimanyi basomene mu constitution ne tubabulira ne kala zonna ezili universal mu nsi yo 12 ate wakawandika ebibiina 38 buli omu omusanga ina kala emu eno efaananeyo nefatafaanane neyono n'ekirala kyensembeza electoral commission tugibuulira nti erinnya lyaffe teriinaako werifaananira n'abawandiisa kibiina kyebayita People Power Front tituyina ku kyetubafaananya mu njogera ne mu bigendererwa so katulinze tuddemu wali tuwandikidde ngaetusubira tugiddemu oba kano ka abbreviation keekaabatabudde anti kawata budde katia ngabira bikabifanagana anti SDP ne DP olujagana bifanagana era bona agamba triple p ya bidandisali no gama ne PDP ya Dr. Abed nazo zifanagana so electoral commission tujijukizize buvunanyizibwa bwayo neno nobutatandika kutankula biratekwa kutankula bijja kifananya nga eina kyekubira owamanyi Okay. Honorable. Yes. Okusinzira ku kiwandiiko ekyafulumiziddwa akakiiko k'ebyokulonda kalaga nti oba oliawo kiyinza obeeramu embeera ey'okubuzaabuza abantu. Singa wabeerawo enteekateeka gye bagamba okukyusaamu libeetegefu okukyusaamu. Ekyo kigenda kubeera kizibu kubanga electoral commission tetusaasira okuwandiisa kibiina ekola omulimu gwayo. Nolwekyo tegenda kuterawo mbeera ng'eringa ng'etusaasira. Ekirala bweba egenda kusazaamu SDP esazeemu n'ebyasooka okuwandiisa nga naffe tunoonya erinnya eddala. Naye bweba biri ekyabiina ku register oyina SDP, oyina DP, oyina PDP, oyina PPPP. Olwebeera ng'etulinako kukakukuzi akatuba tujja okusalira amagezi. Muba mujja kakusalira amagezi katoka suubira kubanga okamanyiiko kisuubira nti electoral commission nga tumaze ogiwandiika ebbaluwa gye tugiwandiikidde nti ejja kuddamu etuddemu ensonga zezimu sikisuubira Okay, kati mbadde njagala nveewo katono nnyaawo bye tuwulira nti mwagala kusaanyaawo FDC bituufu Honorable Hello. Bye tuwulira nti mwagala kusanyawo FDC bituufu yeyo biba bituufu lwaki FDC tetwagala gisanyawo FDC ng'abagitandikawo twagamba nti tugenda kugiggyawo kubanga kyekibiina kyokka mu Uganda ekiyina mu constitution yaakyo akawaayiro namba 36 akali ku dissolution ekibiina kivaawo kitya kuvaawo kw'ekibiina tukubeera kukisanyawo gw'oteebereza FDC ogirabawo nga teriimu besigye eba ekyali FDC mbadde manyi FDC eba yatondebwako yeba yakolebwawo omuntu atali omu yekka abagitandikawo era basobola okugiggyawo kyekyabateesaamu n'akawaayiro ako dissolution bwonaasoma constitution y'ebibiina ebirala tewaliwo byo tebivaawo eyamu esobola okuvaawo esobola yaddala bulungi okuvaawo era tuli mu processi zigiggyawo Ejo tekituleta ku kyebatugamba nti president w'ekibiina eyaliko omwami Dr. Kizza Besigye nti naye nakyemalira kati we muba mugamba nti tayina Besigye bavuddewo ekibiina kibatekinyama yeesimbawo
okulembera FDC emirundi ebiri. Ekiseera kye kiba tekinaa kuggwaako n'alekulira n'agenda atuula e Katonga. Nze mbadde mu FDC nga ndi mukulembeze emyaka 12 nga beesiira ne meeting n'emu gy'atuulamu. Amuyita Nakyemalira abeera amuwalana. Nze mulimu byesikiriziganya na Besigye naye sinza muyita Nakyemalira. Bwe yawagira muli ati nawagira muntu. So n'olwekyo oli wajja n'aba nga agaa nti Besigye Nakyemalira. Eyo abatamanyi FDC oba abawalana Besigye. Abatamanyi Besigye okulonda kutwasembayo okubeera nakwo mu FDC ekifo kye yali Secretary Mobilization Rukungiri District. Nga mu kibiina nze mukama wankubira ne saluti. Kati omukulembeze bw'atyo ku levo ya Besigye n'aba nga ekifo kyalimu kya ku district n'ojja n'omuganda Nakyemalira. Oba omunyina Kompalana. Kati singa Electoral Commission egaana ebimuwandiise muzzaako ki? Tesobola kubigaana kubanga tekugoberera amateeka. Nkale Honorable Ssemujunganda tukwagaliza olunaku olulungi. Kale namwe bwe muti. Kale ssebo. You wake up call mu programa etuli omukeze.